tugendera gundi birthday y'omwana wa Ssekajja ate bo eri bali mu kucacanja anti Chosen Beck munange yamukoledde surprise birthday party era nga wolabira wano kubadde kucacanja naye ng'era womanyi abaana kye babakola mbu simanyi teyanyumye simanyi tanyumira ngoye simanyi bingi nnyo naye nga kyensobola okukakasa nti ye Chosen Beck akoledde omwami we a surprise birthday party. Tumyozayoza okubanga munanga atuuse ku lunaku olwo era Mukama Katonda yongera okubanga muteeramu obwangu. Ne mukyala Catherine Kusaasira naye ali mu kujaguza amazaalibwa ga muwala we era nga essaawa kakati we twogerera yoyo nga kyali baby naye essaawa ya kakati muwala mukulu era nga asimya Mukama Katonda okubanga asobodde okukuuma muwala we okutuuka ku myaka naku lwaleero n'abanga Mukama yamwongeddeko omwaka omulala. Otuvuddewo essaawa ya kakati wetwogerera kucacanja kwe kuli kugenda mu maaso. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni agenze n'afulumya kabineeti ye naye okucacanja kyensobola okugamba Honorable Fiona Nyamutoolo ye yakomyewo mu kifo kye. Eno Justin Namere Mamito ne Papito biralamu. Very Good. Oh my God. Mommy. I'm shivering. Oh, we have a minister. I told you. I told you. I told you. Why is no Mary minister? This is not judges things don't come Minister. out in me. Oh, you deserve it, baby. You deserve This is not happening. Ate era onagambye nti munnange kiriwa Eddie Kenzo nti munnange naye kucacanja kwereere anti Honorable Fiona Nyamutoolo nga we nkugambye naye erisi egenza okukomawo nga kwali ndabyeko abantu abapya nga Jacqueline Mbabazi omukyala wa Honorable Amama Mbabazi, ndabyeko Sanjetana, ndabyeko ani omulala awo abapya nabo mwebali Honorable Balamu Barugahara avudde ku kya State Minister kati Cabinet Minister. Bingi nnyo byonna byonna ojja kubanga obiraba. Wowulirira bino embuutu evuga mu maka ga President w'abayimbi BET Award winner the Uganda Commodity the Cash Crop Edirisa Musuuza anti mama mu makaago era nga mukyala w'Edirisa Musuuza Honorable Fiona Nyamutoolo bamwongedde obwa minisita mu kisanja kino 2026 paka 2031 agenda kukola ne President Museveni nga State Minister for Energy and Mineral Development. Obugalo njagala kubuwulira obugalo bw'Edirisa Musuuza ne family ye njagala kubulabako wano anti obwa minister ne ku mulundi guno tubuwuuse buva. Congratulations my dear sister Fiona Nyamutoolo, webale kubeera mukyala mukozi. Kino kitegeeza bukozi, kitegeeza webale kubeera mukyala yagala eggwanga lye ate era webale kubeera mukyala ayongera ku Uganda. Loza wano tezikuwayo full figure ayambalidde black sugar amwogeredde ebisongovu era nno talina bigambo biwoomu gyali. Gwolina n'amaanyi agavuma omuntu gwatana kiddako banyala nokifukamu kamwe kyenywanga ne kitama ekyo ne kigwa mu mabaana ne bakifukamu bano bamaswanku ne bakifukamu kamwa nga tekimanyi kiri ku nsi. Abaana ba Fiki Gaza ne batwala ne bazina bamudogo ne bazina gye kisuze kizunga n'empale mu kasawo kinamu mpale. Sarongo kula un Japan yabyesembereza edduuka lyonna lyafuuka lyagawuka tegava wali. Toyina logenda ngo yagala gula kino era osanga waga abiri oba asatu gaba wali nga gamenkuka gati enjala ebeega lumma gaba wali nga gawunya agavudde mbudodi agavudde luda wekiro gaba wali temuinako nakula promotion manyi tuno nakula promotion duka lyo musajja ne mulifura kizibu nennalo ngo yabeta maneta ina wayogerera banango okukazi gubi okukazi guli okumanya gubi ne munjala n'enjala eziri mbegere mbi. Ojawa amanya agavuma Joe Wirande yakusuza era Jeff Kiwa yakusonywa kwanga singa ne Joe tomanyi yogwe gwe agende uwenti akusuze mbu yansuza mu ddiiro
gwatana na wamwe ojja wamanya agavu ovumya omuwala oyo kumpye obulamu ovumya omuwala oyo ngozo jamukolerako ennyimba Katonda bwate bwasasula tuvuddewo ono avuddeyo n'atenda Museveni obugezi nti ayina engeri gy'akolamu ebintu bye abalala ebyatulema okutegeera atya Mwami Museveni musajja mugezi era nze kambabuulire ajja kuggusa ekintu kyonna kyayagala nga tewali amukuba ku mukono kubanga abantu abaali badde bamukuba ku mukono bonna yabatega emiguwa ne bagigwamu nga tebamanyi lowoozaamu bw'oti olwaleero palamenti balonze sipiika waabwe nga Anita Among abadde omukyalo w'amaanyi mu ggwanga n'okulonda talonze balonze taliiwo owulira nalabye abasajja ab'ebitiibwa abayivu ab'amataayi nga bagamba bagenze kutuula mu caucus eya Seeke balonde flaga beera ku bwa sipiika naye ng'olwedde omuntu amannya gafulumizibwa ddaabwe ensi yonna egamanyi era ne bagenda ne bagamba twendoosinze Jacob Obosi ne tayeebwa kitegeeza nti ne NRM tekyaliwo Mwami Museveni yatta institution n'azimalawo afuga nga muntu ne NRM teriiwo kwavayo n'abagamba njagala ono gwe mbawadde tobuuza lwaki amaanyi ge batadde ku Anita Among kyakulabirako eri ababaka abalala kyakulabirako eri abanene mu gavumenti abalala nti singa wabaawo ekintu kyonna kye mufugumamu nsobola okuyisa ng'ono bwe namuyisizza lwaki bamala kunyiga Among ne balyoka bafuluma erinnya lya sipiika nga teriyinza naddikubaganyako birowoozo kubanga bonna balina sikandozi z'enguzi buli omu agamba leka oyogerera awo ne omusajja n'akunnyukiramu oyogerera awo omusajja n'akunnyukiramu kati yamaze obbateeka ekigoye mu kamwa buli kyayagala agenda kuyisaawo nga bagamba yessa ekyamongo kigenda kivaayo si kulwanyisa nguzi baleese amannya bali mu kibiina ky'NRM naye teryanza nakuvaayo n'agamba nti lwaki tetutaddeko deputy nga mukazi oba lwaki tetusuumusizza tayeebwa ne tumuwa obwa sipiika ne tumuteekako omumyuka nga mukazi Natasha, how are you? You fine? Tewali asobola kwogera kitegeeza Mwami Museveni agenda bagamba buli kyayagala nga bakiyisaawo buyisa si kubanga bagwa mu kannyogoga Mwami Museveni okuleka n'oli enguzi n'ogaggawala n'okola ki abaakulaba nenga one time one day ejja kubeera advantage ng'agibenefitinga nalabye ababaka enale mu caucus batudde kwegamba nga nabo bennyini tebawuliramu yadde nakuswala nga Mwami Kabanda atatula na ku caucus yaabwe atatula na ku Seeke yaabwe ye yababuulira ekiddako Mwami Muhoozi ne bwe yagamba nti abaka ba parliament yabayita clones yali akitegeeza ate yali mutuufu bali kubanga wekomidde ku Legit TV 256 teweerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde butereevu tujja kubanga tukomawo nagwo tovaawo